tutandike filimu yaffe Uganda Cinema Studio 22 tugende maso pola. Salekeni osubwa Stanley Stock Steven Kisitu Production echali tandikwa Kisitu Stanley kusikulini kwali ne mwala mukibi mire echali tandikwa tugende maso pola mwanje Steven era banona tubajukira mtundu ekisooka Nalubega Grace echali tandikwa tugende maso Bare Richard Mugisha Ismail echali tandikwa Njabala patu je tandise mulamba era twaga tumanye mtundu kino ekyokubiri Luda wajja bigwera twaga tumanye ku luli guno mwana muwala ono Njabala kiki ekyaddirira mu bulamu bwe wakati w'okulekani afumbirwa ate nga n'obufumbo ekituufu yali tamanyi kyakukola kubanga engeri gye baamukuzaamu we wali akabuuza twala tubitegera mu kitundu ekyokubiri kubanga bulijjo eminze kutuusaako Steven Kabanana ekyali tandikwa tugenda maaso Salekeni osuubwa ekyali tandikwa kyekitundu ekyokubiri omwana ono yakowoolanga omuzimu gwa maama we ne gujja ne gulima sikukabala sikulonda lumbugu akumanyi ebirimo awaye mukazi ansobedde ennaku zino awaate emmere tuli anfumbe kyogamba omukazi eri tamanyi kususa muwogo na mukalakata kakati n'akatogo amanya ntino omukazi oleka kali omukwasizza kyeju kuba kali ongandi amanyi okulima lulinga yetayagala bobo wakana oboloza nkulimba kankutwale ogenda kasani omukazi gwennina alimanga tulakita alima olubimbi lwalima bojjoloza basibe be balimye wapi yeye tujja tugende gwe nkulage omanyi muwakana nnyo kakati nga beeyongerayo yetandikwa ekitundu ekyokubiri kumbe eri omukazi bamuwaana okuba ti alima byalima njagala ndabe omuntu alima okwefaananyiriza tulakita nkugambye eno eronda n'olumbugu oli omukazi si mulimi kubanga kati mukabazi nga bajja mu nnimiro kulima lubimbi lwenkani nga bajja mu nnimiro mukazi waye kati alima ekyali tandikwa era nga tugenda maaso oli ali mu bibye kana mulimira wali tewali zenagama olugendo okwetegereza sokolinde ku kiki kino kyendaba olwoba wekazi kikigwe ogenda okwetegereza olugendo tunulayo olwalabwa atega firimu yeze laba ekikumi yatandika olutandika amulese omukazi yaleeta mujini onange byagamba ndi omukazi alima ekyali tandikwa gwe kisajja gwe konji kyewaka musana mufu kakali ogenda okweregereza obulungi jadduse yasanga Mugisha Ismail akwerezanga ponso sota gwe Mugisa original names gwe kiki ate gwe oli musiruko obadde kiwuze nakani oli mufu abadde atya tuke tulabe Mugisha Ismail akwerezanga ponso muzei ponso nindi ponso kadi nindi ponso nga bamuleeta mbu ono alabika afuddeyo ku kye balabye omutima gwona leka ayina gwa nkolongo yandi banange omwana ogenda okulengera bawa azirise olw'ekyekango kyalabye asanze nazaala we ku duty nazaala ono duty nganaera kanga situka ekiwala kinafu tekina kye kisobola kukola bakirimira bulimizi ogenda okujja owulira zegayi musana afudde tugende maaso mwanje Steven Kisitu Stanley tugende maaso Kisitu Stanley ne Mugisha Ismail nga bajja musana nawe yimuka genda okuyita musana ekyekango ekimuguddemu musajja watu nawe yimuka naye bannange musana jakana ye musana okanga bana musana ogenda oyita musana naye ami musana ebadde enjuba eyakayaka nezikidde enjuba ezikidde musana ogenda omuyoolayoola bana ebambi munyambe wedeko nyambe mulamu ku kiki mulamu babatereka ggwe eritwala eri muli wano oleeta amajini oli alowooza ndi omukyala muka muganda we yaleeta jini entunuuso ekyakuba aleka twalipeganda eri jakunaye tusitula wesituleyo si wasitula sembereyo eri
ono yatidde dda kisitu Stanley ekyali ntandikwa tugenda maaso nga bayambibwako Ponso Nindi Ponso Mugisha Ismaili original names Nindi Ponso nga munange bakwata muntu oli azirise ekyekango asanze ekitalabwa ku dyute ubadde kikumbe yatidde dda bambi musajja omutima gwamuvudde mu kifuba guli eri mu mugongo atidde yenna tugenda maaso situla ate endwala y'omukyalo nga bw'ogimanyi azirise abasajja b'omukyalo nga abagumu sajja b'omukyalo naye waze ku kino kyalabye genda oleete tulekuba tusaana mumukolera kuwono ngadduka yenjabala yenjabala nga baleeta mukeeka omuteekaana ajja kuddanga nijasa ekyekango weekanga genda omusaawo yenjabala kati sokote ekigoye tumuwujje kwendi gira kwatamu abamazise bagenda okujjawujja musana enjuba ebadde yakayakana enjuba ebadde yakayakana ezikidde nga bawujja musajja omusajja agize ati nkugambye ozirire tutegedde ndi omukazi twawasa mulogo agamba baba omukazi mulogo kale olukumujja ogenda okubanga ddengulu amuwujja ddengulu ogenda okulengera jukira kyalengedde kyabadde kyeru kati waliwo ekkanzu awo weewunye yiye naye olw'ekyekango olulengera ku kintu ekyeru abanga akubiddwa wuuyo yayo mamotwala agende muyoani naawe yoyo tewali aliwo mumwongere empewo abadde abulamu empewo tukongeremu empewo awo empujja nnya oze are you back again abadde siyoyo sindiyoyo yalikuwa yeye uko kwa mzimu guna gumekuja kama batawuja yeye omutima gujja kudda kwa soko gire mutwalo omuntu munju awo muleko tajja takoma ayebye omanyo okwebayo kuyebayeba oyo kukyalo bamwogerako mulimi watandika okulima abanga musibe kumba amanyi ku mulundi guno gamuweddemu nga bamaze okussayo mulwadde kati omanyi ekibadde kindeese obedda nkunoonya nkiki omanye omwana wange sinnamulaba kakajjukira omwana woono yali alinamu engeri gye bakwataganamu naani ne roodi ono netwawukana anze jjo twakomye olwavudde mapeera sazze mulaba tugenda maaso omuwala yabuliddewa muwala wa kojja simulaba nakomyawo sinaddamu nze mulaba simanyi gyali anze toddamu kujja nabyalo bwasimanyi muwala wo gye yalaga so nga betujjukira obulungi omwana ono nga kimaze okuzuuka nti alina olubuto ate nga newookudda we waali awazibu mukazi wattu yaguwa eno era ogenda okwetegereza obulungi wali wajja ku luzzi nazoba ogenda okwetegereza mama nyaba omulambo gugudde awabadde ensulo wagudde eddambo ng'oyadduka wano nagaaliwo kaddoma ng'ompakanya gwesima kikyendi gwesima ano waliwo kaddoma ekikulu enkuyege kuyege nazo zikola enva omanye emitwe gy'enkuyege egikwata ku lugoye weewaayo enkuyege esalanga girita waliwo abasima kaddoma naye tebafudde ku kyankuyege kebasooke bagende maaso ne kaddoma tujja mufuna tukyagenda maaso tugenda maaso ne firimu bali mu kaddoma enkuyege erengera olwena zimujjudde yenna era waali ali ku kyakunoonya ekiswa tugenda maaso ako tokatya tutereera era umanya ekintu tuli ku kyaffe ala okutereeza enkumbi eno eyo kaddoma leero tasulayo wowe mama ate ani oyo balina buli obukumbi bwa Finland busima kaddoma eddambo kiki awabadde ensulo wagudde eddambo kiki siddamu kukimakulizirwa mugoya awabadde ensulo wagudde eddambo
nga bajja misinde Zoba atuseeyo. bagenda okujja omuwala yali yagwa nga yagwa muki mu luzzi era bagenda okuyita Ponso gwe Ponso ajanga olubalaato ekibi kyagudde dda lika oluvayo ennaku ennyanga ziyiseewo tuddako wa musana kaakati musana ng'amaze okudda engulu bulungi ogenda kumbuulira ejjiini waligulawo era waligula sente meka nzasegeranga ku jjiini wagula ejjiini mukazi gwe nsanga nti ejjiini nga likuba enkumbi ejjiini likubama obuvunika ejjiini limanyi n'okulonda olumbugu nzasegeranga ku jjiini wagula ejjiini yangu wayita weno ogula amajjiini wano ondogaloga wano ndozeze nomazewo ndesemukasi genda okutema abaali awo nga mutowe kumbe waliwo ebikolwa ebyomumaka ebitalina kulaga balala nti waliwo ebiriwo naye mukazi gwokaaba nnyo omusujja obusujja ne gukaabya olubuto kyeluva lukusinduukirira genda weebakemu kumbe abadde amunyiza empinyaawo abadde amuleetedde kiso Omukazi naye obadde buganye bujjanjabi bukyagaanye. Tugende maaso. Obulamu buli butya? Bwetyo. Naye mbadde nzikirira eyo manga mu mutego gwange eyo. Kisanga afa. Omwana yatukubye ekikuuyo. Omwana yabudde mazzi n'afa. Tugende maaso. Yatukubye ekikuuyo. Kale nekyagudde ku kyalo kyogeza buli kimu omwana yagenze ne yeesula mu luzzi n'afa era bamuziise tunakola ki tulina kugenda maaso na bulamu naye mbadde ngenda eno mu nkwale kuba jjo nateze enkofu zo munaye ennaku zino ziri ebisi nezitutakwasa kasooke nzire mu nkwale yesitanule tugenda maaso akwerezanga lukembya muganda we ye musana bale tugende maaso kakana oluvannyuma jjukira Ponso yafiiriddwa tube tulio nga Abdulu Majidu azze Abdulu tuli awo Allah akyakuumye naye tulye Allah yatukubye munange batuni twafunye obuzibu naye munange abantu bakwagala abantu bazze ne baziika bananga abantu baziisa nga ovudde ku kyokuziika abantu nga basombye mabugo Ponso abo abantu baleese amabugo Allahu akbar ala buyinza era nga mutuufu nakiri abantu baleese kubanga naga engeri kati gy'oli eno Allah ku buyinza bwe oteekeddwa okuba ni olimu kubala mabugo oteeka okuba ni wakuŋŋaanyiza tekabadde nakuŋŋanya wakukumbya amabugo ekituufu nabazze n'enkowa bukooyi kuba omwana ye yankoledde ekyamagero kitalo nnyo naye omwana yafudde nenja nkuŋŋaanya era nabazze n'enkowa nagenza okoma okubala nga ndi mugumu nnyaawo naye kyemmanyi nja kuwezza ebiri kuba amabugo mayitirivu era nange ntuuse okudu wali wendi nange ntuuse okuba ninjogerako ng'omuntu bantegeere Mugisha Ismail akwerezanga Ponso kuba kati omwana ono kawumule naye nze kangaggawale emitwalo ebiri gyasuubira ali mumajja nange mukulu munnange kale nno Allah munnaye nga era bwe yagize kale tugamba bw'ate we yalabye naye nga tubadde ngira eri nga nina obuzibu ne nga nzijo ntaseeyo ebbiri oleteyo ebbiri ezaki mukulu kingojja wayise wangojja awo kati olinda kyokuyitawo ng'ogenda jayitale baba jayitale agala okufuula essanyu lyo kati wenafiiriddwa wagufudde mugana nedda mukulu munaye oyagala bbiri mu kika kino ekyabenkebuka okulangaani nedda just I was just saying kuba kale oyagala ebbiri mukulu munange leeta ebbiri ezo gwate mwakuŋŋaanyiza Abdallah ali wano muddu wa Allah kumanyira nategedde kujja kundetera ababbi okunziba obugagga sire stupid boga sovu ya bulijjo kale babe wammwe stupid oddangamu
kukaza kubo manju wange mujja kusabiriza nakoze nenkola nze nabagamba muleme fiirwa namwe mufiirweko mukunganye ku mabugo sire tunuli nafunye nnyo sente zengenda okuliira emyaka obwaka nezijja mujja musunku ne sente gwe wazinkunganyiriza yo wange mekezi zo zewaleese okungubaga nzikuddize ate mweso notunulira enkobogo ddamu n'ozisalimbizaawo wano mukazize kubo mu mwanyi zange mumulabe awonye nandi mukube nyakane mbadde manyoleese nakungubaga kusembayo kumboze kusaba tunulira omusiri oyo kakatuddeko ewanjabala ali eno kakati okuva omukolo yasanga omuzimu gwa maama nga gukabala teguddanga nagwo gwakubwa puresha gutyawo kati omanyi bagamba okusanga omunafu era bagamba enkumbi z'abanafu ziwangukanya kati newanguse kati era ewanguse laba obunafu olabe ekyejo nga yegwira eri omanye okuvuluga oyo oliwo okulima okwanjala n'okuvuluga ono yatema butemi avuluga buvuluzi atema wano otayinza gamba ni wayinza okudda ekintu kyonna nakusindikidde kujja kulima bino byolimi nze nti enkumbi yavuddemu tosobola giwanga ate yambu balima batyo bulijjo ogamba tondoka kati njagala olima yanguwa bamuguddeko sigambye kunyima z'amatama kugambye kulima andinze bulijjo kati nze sobola kulima bulijjo adde alimamu amugobye kiki oli asobola okugira okunyambako mwe mwamugobye ampange enkumbi eno lindako ng'oyimba n'atajja mbu ajja najja n'alima ajja ati omusasula otya luyimba kati yimba luyimba luleeta omukozi jangu mama gwe wankuza ng'alutandika jangu mama gwe wankuzanga ekyo ogambye eki buli kyenkola omusajja tekyagala gwe wankuzanga ekyo gwe kikazi gwe osaana ngenda kukuku buli kyenkola omusajja atakyagala buli wenkola omusajja atanga janguma kikuba empima nnyo kino kola omusajja mavumi buli wenkola ne muwoga akona bukonyi muwoga lulwa mukonyi ogenderedde jangu wano kati kikazi gwe ate bakuwutulanga tugende maaso banange ye mukibi mmire oligino nemuzinga akwereza nga Njabala akati omanyi mugenda twagala tulabe kiki ekiyinza okuddirira ku muntu yenna ng'akuziddwa ekyejo ne mwana kakasonja njagala ekyo nakikulaga luli ku kyamapeera wansubiza n'amatugunda genzizaako tuba tuli awo nga ponso nindi ponso ono omuvubuka we bamugamba mbu alina ebirevu ne bamugamba yasinga obulungi kuno ku kyalo gwe ssebo wano we wakuddira ku kyalo kuno obutayagala okuliridde yenna gwenyabo wange ono tomanyi nti ye yatta omugenzi gundi itawo genda gwe oli ku baana babandi abaana nena eponso lwaki onyingira nkuyingiriridde kati nkulwa kusanza n'omwana abandi jangu olusakaka w'abandi gye bamisinde ompanye onsanga nga n'emiguu olulala ogya kukikiraba abawala
bonna bonna ku kyalo abeddiza abye n'ebivubuka by'okisa eyo ne tuvaayo naye kimanyi Ponso yattu omwana w'omusajja gwata kimanyi esobebo simazi nze natuukako ewa Ponso kusinziira nga bwe yeewaana nga bw'atenda amabugu ekyo kiraga ati attu omwana w'omusajja kaakati okusinziira ku Abudulu eyagenda okusaba ku sente ne bazimu mawulire byatandise kirabika Ponso yatta omwana w'abali jjukira oli omwana ali amuyita kojja ayinza okuba yamuttanga ekigendererwa kye kyakuleka ni afuna sente omwana omusajja n'alyoka yeewaanira mu mabugo tukole emirimu gyaffe ne tudde wa Njabala mu Kibimmire oligina ne muzi akwereza nga Njabala talina kyayagala kukola bino byemuwoza simanyi oyagala omukazi oyinza okutomera naye nje bw'atuula bw'atalina byajjukira ndi ndi mwannyoko muganda we batya akatiibwa otuuka oyogera bugezi bintu bitali mu magezi yali nze tomanyi nvanako omwana ono baali baamukuza ekyejja ewaka ensi ekula mwana gwe ensi ekula buli ssaawa ensi ekula ensi ekyuka mbufumbu naye ono batokyuse nansi ati omwana omu oli ejjusa gwe olibeera mu kifo kyonna nga toyina muntu asobola kukuyamba gendereze olikola otya kimubadde kyeyangamba ekitegeeza batya be yagamba byali bituufu yangamba mwana gwe lumu olikabeera kati ge maziga gano olayika batya wankolimira eyalinga mbulira amazima yakuyita kukolima gonza jana enze enfumbe emmere nekonagenugira kiki obulwadde kumbe mulamu azze oli mulwadde nze njala ennuma wulira tewali mmere gyeri mu nnyumba gyeri munda mmere gyeri sina maani lwaki tolya nze siina gagireeta tunuulira ensi omanye bweyisaamu abantu abakuziddwa mu ngeri y'ekyejo kibi nnyo okuyigira ku bikolwa ebiba bikubiddwa emige gikubwa ensi kakati bambi yono naye ate alina engeri gy'asaasiramu mulamu we kati ogira olya ondabe nga nja kudda tugenda mu maaso kakati tuddako ewa Ponso nindi Ponso kati Ponso nga tajja ewa Abudu sebo ejo yewale mukulu ya Allah mashallah seko banaye kakuletera kukula kakandeta anedda tuleeta ndi mbwangu ndi kubwangu kizibu kya bade munaye mbadde nawo obuzibu awo ne ŋŋamba olina ku nkumbi eno enkumbi yosi nkumbi sirina waliwo ako tekalina kyekakola yagala kukola ku binyeebwa byange wali sebo Ponso ngo wotamwemu okimanyi wotayemukira bango tewebika kati engeri gy'omanyi olugero olwo kunze naawe ani alabika kuba webbango mwana wange nga yensumbuwa naku ya mwana wo kati amagezi ge okimanyi najja ewono ndeeta naljambeya enkumbi oba genda kewuwo otuleko nga Njabala obeereko sangeyo naawe oboneboneko katonja zise enkumbi nyamba enkumbi nimiseeko sizoni ndigiza Ponso ku muntu owange nondyako amabugo Ponso n'oli amabugo newekusawe n'empalata nekunyirira Ponso Ponso n'olyoka ogira nonduulira buduulizi nenkusaba 200 ku mabugo ge wakukumba Ponso n'oli amabugo wekka yamba naye naawe muno omuyamba nga tomulangira Ponso ononye eki ononyeko ziki nkumbi oyagala nkumbi kale oyagala nkumbi wanyi tadda n'embazi ate nga njagala nkumbi ayinza Ponso atidde ono yakimanya kayingidde ennyumba Ponso ajja kukulukuta ensi nzibu ayinza okuleetera awo embazi Ponso yakulukuta teyalinda bizibu musanga birala naye nga ebiseera ebisinga lweweyisiza obubi ku muntu ate okusasula kubaawo mutaka wuuno musana Njabala ngwali ogenda okujja nga omugoye bagulidde
Njabala ani alidde omugwegwe naguvumbisa. Sobola ogikola. Ekitegeeza okulya osobola. Omulimu guli gumu gw'osobola okukola kulya. Ate nga bagamba gava mu kulya buli womala okulya oba olina okukola. Toyagala kukola okulya oyagala. Kati ku mugoyo gwe walidde. Ku mugoyo gwe walidde. Oba asobola okulya n'okukola asobola. Tandikira awo. Saagala mubbala beeri. Nze sisobola kunywa saati njeru. Ojja zooza. Nze sisobola. Njabala yalidde omugoyo gw'omusajja omuvumbike ate nga si eyagusosse. Kati asooka mundu gayengera akozaamu enzeru nga kusookera ku zino. Omusajja buli kimu yakikola. Njabala tamanyi kwoza. Njabala zitukudde sinakunya. Bamuterese kumulya. Okimanyi nti sabuni bamuteeka mu ngoye ne bakunya oba omuterese kumulya. Kati kwati webolanga ono ice cream tekayo buno. Ojja kuzooza. Jokanyenyeze mtakade nga nengoyora wadera. Yoza mangu. Kale zigenda zozera alengena zozera sijja bikunya. Ng'owassa mukazi ng'oteeka waka. Kumbe waabwe bamukuza ekyejo. Twagala tulaba amakulu n'kiki ekiva mukuza omuntu ekyejo. Eri abawala abakuze n'abalenzi abavumbuse ku kyalo abamanyi okukola. Okimanyi nti oyo mwana takola. Eyo nkajaba. Kola. Oyo tasobola kukola. Era abasajja neyo ne bagasiba kiki. Kale owasa omukazi beerabira nti omukazi olina okuwasa nga mukwatagana. Naye abavubuka abamu abala kimusantiri yudde ku birala yeerabira nti awasizza edomolera. Bawuliza n'omusanga nga. Kati ekyo kira kino olujja oluddugala kati gwasa omukazi aseyo kyeme n'otunulira sejjembe ogomosemu ebituli. Omanyi bintu bingi ebifula omukazi omulungi nti mukazi mulungi. Ng'oggyeko endabika. Kakatuddeko musiri gwa ponso. Ngeri gye baaganye okugira kanoge ku bumwanyi buno. Ndabe nga ngula enkumbi. Kuba kano akati nadde nkaleseka. Kuno kwabadde kuwulula. Baawuludde buwuluzi. Emmwanyi ze nalese jjo nga zengedde zabisiwadde. Oba ne baawuludde emmwanyi ba. Ne ziri bazino ogenda okulengera kumbe eyawuludde yakooye namu. We yatuuyanye esaati n'abaako wassa kati yajja erabidde. Kati ntegedde emboko gwenzikuba. Eno esaati ku kyalo kino omuntu agirina ali omu. Yakubikwata. Nja kumanyira module. Ugenda kuba. Eno esaati ya lukembya teri mulala. Ng'akwata saati. Abadde agenze kunona ye endebe y'emmwanyi. Asanzeyo saati ya munoze yanoze yawuludde. Ye yasanga esaati. Omukulu yono. Baba. Blaza gyebale ngezaako. Ogamba otya? Abadde nakava mu nnimiro eyo nenya akanfu bate ko ino mukazi takyabwata. Ate mukyala. Tabonanga bulwadde. Kazi obulwadde bumulemeddemu. Twanamala kukomawo. Oli omukazi okuona Yesu alimala kudda. Nga tonjagaza ki? Oweda ina kyamwagaza. Nadde nsubudde obumwanyi bwange awo. Tiri ndebe nga bbiri. Nga njagala obugula endebe ziri mu bbiri. Kumbe. Wandi bulese nenkuwa sente nga mbulabye. Bulete nkwe sente obuki. Lekera okumu. Naye lwaki mweyisa bubi tutya? Nkani dawo.
ne mutandika okunyingiriranga bwe mutyo mumwanyiza gwe munoge mwanyi nze nnoge mwanyi kumbe yanoze wuno oyogera bikyoyomba eno esaati yani omukulu yanoze nakowa ate esaati yange basi datema kakati ekyo kikulaze bulungi muganda wo ngenda bawa wabira kugombolola mwe babagube ku kyalo kuno mukulu songwala mpola ngenda batwala kugombola tata tukanye kakano oli muntu mukulu oyombango kakana kati ombuza kumbe yadduse ng'afubutuse ng'agenze mayiro 5 akomyawo ku kawanyi adde nyina muzi soko kwate bino ebiddo nja kwongera ebibiri kawungeezi ongera ba nyama ntono kana eri mu nkwawa tonampa yadde leeta sente ze mwanyi ze mwatutte oba si ekyo ngenda kugombolola katima nkoka gwe nkubuulire otampe nakugundi nakani zange nkwadde ennaku mbale leeta sente zange sente zange omaze zireeta munoganoga naye tukanye oyinza okunoga emwanyi z'omusajja n'ofundikira ng'omunogedde kuba kati n'okwanika kwabano agenda kudda kubanja ponsoni yayongerayo iwe nange omwana atayagala kukulira ku ddala omanyi n'okuba ntayagala kukola nakyo oyinza okujja mu bubbi kava gy'abaddemu nto ku myaka gye naye leeta emwanyi z'omusajja musasudde nako era kati sente zemuwadde zezisa emwanyi zange saa zino ziwooyo mbozi baddewo yamonyize sijja kure baba tonsasula sijja zikuwa njagala sente za ndebe 2 ate zempadde oli ezowadde oli nze kugambye ko temwanyi zange ate genda eri oleete emwanyi ngenda zitunda walala lukaimbya emwanyi za poso omwana ono bannange gyagala kukola yabba muwala wa ponso amubonyaabonya ate muze Ponso ng'otambula oyo ate ombuulira gano aganda agatayagala kukola agenda ayomba ku kyalo abaana abavubuka mwe bane muli wano mukula bukuzindevu zigimukawe mutayagala kukola mwenna mwe bamu ate ffe bamu omuzannyo guwedde baana babba bubbi mwana nzibye emwanyi zange zonna omusiri aguwuludde omanye ebyekyalo tebabaawo kkubo lya mulamwa oyinza oyita muwogo wa mulirwana wonna woosanze kasitoba nga ogukajjoolagga kati waliwo gwe baatumye ku luzzi eri yalese bawaata eri naye wala wano wawanvu laba obunafu ye Njabala ng'agenda maaso ndyango onyirira nezooba okakasa okudde wanazooba naye nga lwaki siinyirire banayinza empulira ate obanyirira ebyo byemuganyirira ate obanyirira mwana gwe kyogamba ogenda kyama ki ekikunyiriza bufumbo nafunye eddenzi bannange omukisa gw'amaanyi ani wagenda okutwala nga sirabako mulenzi ki gwe wafunye gwe tamanyi luuke nefunidde lukembya takembya bagogo akembya balamu ebyamutuuseko tonnabitege ogenda kufumbirwa lukembya kyogaanaawe wagira emize gy'abalo ono omubbi w'emmwanyi ku Misiri oba gwe nazooba kyogaana lukembya mubbi adde amugundidde ekiddabada anja oyinza omusanga laba kyamugundidde ebyekyalo ebimanyi olwo ku kyalo gwoba osinza oyambala muwala wazze biddaaya ayambala endabaayo ogirabye ayakubye endabaayo ne tudde ewanjabala olirankoyo yasombayo ebikopo 4 kati n'ekikopo kitandise zitowa ng'ajja kusena sirituka ekikopo wakitereza we kiyiika bwaddayo wanuna akooye
atambudde nnyo okuvaawo ne wali okutuuka ku kidomola. Omuwala baamukuza ekyejo. Sidamu mise nayo. Sidamu. Katekeke emimonde ginato. Genda okujja. Tokose emimonde. Ono omukazi n'akamutumidde ku luzzi nakati saa zino tadaba. Omukazi gwe ndaga yagende ku luzzi ndeeta emiwogo. Nsimye emiwogo ebikolo bimeka. Tanadda. Mayaga mpulukutuza misota zigenda na miggo. Kazi olaye kalimu oluteetete. Macha kadi njagala mukusabulire nga tagalamidde. Awaka kunaakumanyira bumanyizi. Bakutande. Alabika yanvuma ddabulako kyatula. Saagala saaba bintu byakuddamu ku bumanyizi. Musangeyo. Ali eno. Ali mu maka yatudde adi wano. Azannyamu awo. Kumba ow'endigito. Tugenda maaso. Naye gwe okuba olina kunywa amazzi. Obwedda lwe ndaga ereeta amazzi oli eno otudde nze ate ekikopo kyaganye. Kikopo. Ekidomola kikalu tona. Kanga kusenere. Oleeta buleesi muzannyi wano. Gweddaawo. Wano okulya oyanguyibwa. Wano wetugamba emmere eyidde okulukutanga gukovu. Ekisaani kyakiriwa. Takireese. Kakati. Anti wakireesi weti. Twade lisaani yanguwa. Nenda naye ekidomola kizito. Oyeka ekidomola Asajja bebeetika ebidomola ebijjudde. Nja kukuba ggwe. Kati ngenda kulundanga animal. Ngenda kulundanga kaawo. Yambuka. Oli wano olega ebijjowoowe. Wetambuza. Saa kundeberezaako gatamaawo. Nkooyo kukolerera. Obunafu bwafuukira obunafu. Kulya luli. Ekidomola tulina kimu. Ekidomola kikiridde. Kakati. Oyabize ekiraka. Olaba oyabize ekiraka ky'ekidomola. Katuddeyo ganone. Tudde mangu. Kirira. Bembako omugongo ogwo. Njabala embeera eya Njabala bwetyo bweri. Katwaga tumanye embeera ya Njabala. Katokeke wangambye okutema kali. Tuddako eno. Mwana gwali mulalu. Oba tagambye ogenda oyunja emmere tonayunja tu. Tematooke. Oli wano wenna oba olowooza kibane abaana ennaku tubazadde tukuzizza miwawa. Aboogera simanyi osiba ne lukembya. Ate gwe amagezi ago ogamalidde ku luleeko kalenzi kali oyo lukembya oyo gwobeerako yakumazeemu amagezi. Omuntu yabadde yafumbye dde emmere ndi ku lubimbi mmanye nti emisumaali gyatokosedde kumbe oli eyo like ozunga ne lukembya omubbi w'emmwanyi ku kyalo. Kunswaza buswaza. Lusalo. Mama. Genda oteme emmere ogende ofumbe. Siddamu okulaba ne lukembya. Wasewala. Bwana omulwadde ono bali kukwata n'ebintu ne babikweka ku buko. Olanga bajja banoonya ebibbe nga binoonyeza mu nju eyange. Naye bannaye simanyi mwana gwe simanyi wabu. Kuno kugisaanika. Mukazi n'atamanya kufumba. Mukazi n'abanga talina kyasobola kukola. Kakati. Njabala. Osobola kukola mulimu ki ku nsi kuno gw'osobola okukola makanya atutegeeragane. Ku kyalo kuno. Njabala.
Omanyi buli omu akwogerako ndi oli mukazi munafu, oli mukazi luleyo, oli mukazi nga kidomolera, oli mukazi ali awo enkajaba. Kuba nkoye kukolerera. Omusajja kyogera kituufu. Osobola okufumba. Nsobola. Yafumba. Okusanika. Kadi kwata okusanika maze nja waatanga nsaanika ofumbe. Kale. Eyidde. Ya. Teekamu omuliro. Wenvira eno wenvira mu nkolimbo ng'omaze. Tugenda maaso. Kaka tuddeko ewa Mutaka Lukembya. Bali mwana gwe bulijjo. Ne mwana gwe nombulako, mwana gwe naye nombulako ng'okimanyi nkunoonya n'ekwenja ng'empiso. Mwana gwe nojja nnumya omutima. Omutima tegunnakuluma naye akabe nkajja nakutujja kubanze mwana gwe nkoye uli akwogerako oli mubbi. Tenga kisa. Aita okimanyi watta muwala wa Ponso gwe bali bayita Kisa gwe wavaako okufa kwe. Si bituufu. Oli nawe Ponso yali alimba. Oli Kisa yafa bibye naawe. Twala eri era onoonya nange olabike ndi ontumbu Saidi ate onsuulewo. I want you want what? Lekana nze vaayo. Nakawago. Nakawago n'abigula. Mwana ono buli wawawo Nakawaga mpagika buwagisinze na. Lengera. Hakuna kombya kyalavu. Katuddako ewa Njabala tayagala kukola. Ne mulamu we nga bwe batayagala kukola oli mubbi. Ono mugayaavu. Joka nera biganyi, joka bwawe biganyi. Eyanoonyeza ebyokubba ne bibula wuuno. Jangu mama gwangu. Nga tayita mama we yafaamu amufuuyire mu kyoto. Gwangu zange. Joka mama gangu zange jeyo. Gangu zange. Jeyo. Jeyo akuze jeyo. Mulamu. Wanyi mula. Envu yonna yonna kwe gatali muyikide naye ali ambadde laba ekyejo omuliro guganyi. Ofumba. Ofumba naye ala omuliro guganyi. Joka omuliro guganyi. Ganuma. Mbulu afuwamu amatu gamuluma. Amatu ge gakuma ekyeto. Vaayo. Kankuyambe muula. Kumbe obwedda ali wano ali mu kwekoza mu vvu. Manyi okufuuka ekyokulya n'obanga. Tena agenda atakuyambyeko. Ono naye baba talina makulu. N'ogenda olwo omanyi tosobola kufumba ate omulesaawo. Muntu muyambe olabe ng'omuliko omuyambi. Baba mugambe. Kati kankomewo kamala okulaba. Mbadde nzikirirako emmanga. Kamala okuyitako mu bikajjo bya Luwomwa. Bw'aba si byagenze nabyo leero. Kuba buli lunaku anoonya ekivaamu essente. Kaakati omukulu akomyewo. Kyekyo basizaawo. Oli awo webasi. Mererere erimu omuliro etukuse. Ejja kwa mawondo kira ekintu byakukkaanya bukkaanya. Omuntu wamanya byalina okukola abajja bikola kati wabanga ogwayi gwakusaanika ogwe nga gwafumba. Kwate mmere wafumbye no. Wafumbye n'otalya. Namadesa. Madesanga. Kuluma. Zala tekuluma. Ennuma saakujjula emmere eyokya. Kati nno genda ojjule tulye. Nze nenye kyagomanyi. Ate genda ofuugire. Ayogerera matama yenna. Tugende maaso. Kakati ono kyakolanga alumba Ponso jangu. Kiki? Ponso wakyo ntambulirako. Lwaki Ponso malako emirembe? Onfuukidde. Ponso onfuukidde jindu. Nkuwulira gwe anjodde. nze nja kukuba ye. Gwe ndi gino emyaka emeka gy'oyuula.
muntu guli mu kunkubira wa oyagala kunkubira mu lujja ate gwe ponso gwotonegerereze gwe byo ndemesalemesa buli mutu eno mugambye nga bwendi omubbi ponso kanzije mbulire mukama wange kanzije ponso alina muzeeki ate nze kankubulire gwe lindako kyalina kyenoonya wano kanzije mukama wange akifunye akifunye natunulira embaliga tumba yavu ate tumbavu ntono fombavu mwana omusirusiru ono omunwe gwa Alex tegukyagulika nakagutuka akati ogunsuuza ani gwotugogenda oseke naleta kelele muwanu wange nwaki oleta kelele kama onaleta kelele yako kwa nyumbani alikuwa tema wewe jambia tugenda maaso gwe bagambye okuwaata wali obaddeko awakange emmere lubeerera eyo naye gwe okuwola nakulese ku makya nenkugamba ofumbe emmere obadde okyamaliza kuwaata maade nkyamaliza nti egyo minwe naye gwe kikazi gwe nkulabe kadi olabika onjooga bujozi kubanga okulya kw'emmere eyo ndaba tekolamu kusikatira kwonna ng'ogirya kadi saagala kummanyiira mpitaako kamanye nti mu nnyumba sirinaamu muntu kadi simaze kuwaata nja kukutema ejjambi yammwe y'ennyindo tambula kati ontwala ojja kulabayo naye kadi lwaki ate osunguwa ngambye tambula sagala onfumizeko katamatama matama ogasaanika kulinga lubobbo wenna oli wano tugende namuyisaawo kadi ontwala awa mwami tugende gwe yangwa tukirye mu kibira ayi wowe ayi sera nkwagudde tambula nasooka amuyisaawo namutwala namuyisa mu kibira eno wali ensanafu zijja kuno otidde ensanafu kyengenda okulaga tolyawo okimanyi ensanafu zotidde okusinga njakutema yamusiba emiguwa njagala ogenda ovaano ng'ekikangweddemu sisiba gwe nsiba kyegyo siri kamangu kumanyira mu buliri obwange bweweebaka mwosula emmere yange gye nnima gy'olya oli waliwo olebeza amatama engoye zikulema okwoza ngawo yakulemwa kati olaba sengaawo gye bakusindika nga kitaawe bamwe bafudde baweddewo maamawo kaakati njagala obeeraawo nsirise maama nsirise taata nzaakumenyere yemputtu yo kanyisibiraawo sisibye gwe nsibye emputtu yamusibira mu kibira gyoyinza okubira endulu ne watabaawo awulira kale tetuganye bambi omwana ono yali wakyejo naye ate baale likyaddi kintu kyakoze musana engeri gyali musana amulaze enjuba n'amusiba akaabisa kyejo musana kati musana ng'aŋaŋala ali yeka mu kibira olaba ne ku luzzi buli gy'atyayo amusibiddeyo kutya eddene akimanye nti ensi si nnyangu abeera n'omukandala gw'olugwe ku kyalo ng'aguyina bwomu nazooba nga sirina kyenkolawo neŋŋende kuneŋŋambe waye nkubuuza abasajja baagala ki ate kiki ate omunene ogubbi gwo tegwankwanye kaakati nazooba n'abyonoonera ddala
Lukembi atayira butayizi buli muwala. Nawono omusiru oyo banne nawono omusiru siriddamu kubaana mwesembereza. wala abasibabeera sebasuubula tasobola kukola mirimu ze byamaanyi yanjigiriza emirimu siyagezi. Kyebava bagenda eri mbasiru bannaabwe batasobola kukola banjabala. Abawala abasirusiru abo batasobola kwekolerera. Naye ffe abamanyi okukola tebajja tuzannyirako babeere babbire eyo. Kumbe enjabala. Ekyobutamanya fumba nakuwaata kwozango ebyamulimira ennyumba tesobola kujeera. Bamusibye. Ate omuzimu gwa nnyina okuvale gwasanga mukoddomi siguddanga. Munyambe musananize wano. Abaali awo kabanana. Kabanana. Batya naye gwandi. Batya. Jangu. Twakugambanga wano okufa kwa Batya batajjukira bambi yafa. Yeewuunya nnyo. Mwana wa kitaawo ono ku kyekyo kye yali alina yamugamba ng'olibonaabona mwana gwe nga tawulira kati atandise obbiraba nindi zubi era ennaku zino emmere wasalawo gwoba ogiwaata mukazi wagiwaata esigala mbikuta yagendako eyo mukazi taliiwo yagenda asengaawe n'ababaka abatumye enkya neggula enkya ne sengaawe yantumiranga abantu mbwayagala kulaba ku mwana we kati olwo ate kati lwaki yali yamugoba tundawo kuba yali yeefula mbu tamwagala tubamanyi beekoza nnyo ab'ekika buulire yazimba ekizimbe mukazi alina ssente kati yazimba ekizimbe kiri kigali kwoleka Wewe okyayinza okutegeerawo yafuna sente empitirivu yafuna sente tokyaza senga mugagga muvundu manyi yali mutetenkanya nnyo yali mukazi ayiiya kasite ekirungi nti aliwaabo kasite omwalamu ne bamusindika senga kuba obulwadde bweyongera mbadde ntidde ngayo obulwadde bwamweyongera ono nno naye afa nnyo ku mulamu we bafaanaganyamu ku mbeera kale naye kamala okumaliza ebyange tunaddamu kale naye kamalize wano bafaanaganyamu ku mbeera oli tayagala kukola ono mubbi era bonna okukola bwe batayagala kali bamusibira mu kibira yagakaba ne gamugwamu atandise otunula ng'omujjonkezi amaanyi gamugwa yakabira ebbanga amaanyi ne gamugwamu kaaba tolina tuzzi tolina kyakulya oli awo obudde nga bugenderera omukazi ng'azirika tetuganye omukazi ono yalina ekyejo naye nje mbadde nkyanuga mwanyi leeta jjangu gwere badde ndoga mwanyi ng'agenda mu maaso bakutte ebyayi bagenda mu kibira bano bafuuka ba mukwano nnyo kumbe omuzimu gwa Batya guzze ku mwannyina twalabanga ono omanyi ebintu by'emizimu guyinza okuba oluusi okukwata ku muntu tegusobola kati ate guwulidde waliwo abatema mu kibira gwe muzimu ogwa Batya eyali mwannyina w'omwana ono Njabala bali mu kutya abantu oli amaanyi gamuweddemu ono aba kyekyensunya wowe maama nyaba omwana w'abandi omuzimu gumuyingidde yagenda akubanduulu talina mwana gwalengedde nanga omwana wange kati ate waliwo aleese olugambo omwana waabuze abagenze naye mu kibira
omwana waliwo abamugamba abawerekereko kyokka onadduka awoza omwana w'abandi omwana afudde ajja awoza omwana abandi afudde ekyalo nga kikuŋŋaana omwana bannange tulina obuzibu mujje kidde estelewo mujje tulina obuzibu namuwonye ogenda okulira enduulu kikyate ogubadde omwana nazooba sinde nga dduka gy'abasajja bulala mwana mu kibira abatuuze bagenda bakuŋŋaana sentebe bamuleese mwana ali eno omwana ekyalo kikuŋŋaanya ekiweddewo ponso ayagala nnyo emididdo ulidde abafudde kati ayinza omwana w'omukazi bamutyaki omwana omukazi ge battira mu kibira wakanalise sigadde kati ate omwana wawala bulidde mu kibira nga nange kasaggaddewo nzija enzijje bamutidde mu kibira tebabanga baguddeko ono gwe nasibiddeyo nze ŋŋende kwoyo gwe nasibiddeyo bagambe nti nze bajja gamba nze kuba omukazi nze embeera naye mukazi naabula nesoogera ne bamusanga nga musibe nyabo baale richard nasooka zaako kumba omwana wuuno gwe babadde balowooza obwange mulabe maama kati ate oli adduka agamba ani abasajja bagamba butta omuntu ku kyalo mbuba bagenda kukuba ate bakuuke ate soka enfuna ogw'embuzi balyoke bansange gino emyaka gigalamira nina agakaaba banjuke bambabulenga empuni edda ng'afuna muguwa olwatuuka kumba omuntu gwabadde ayogerako abadde mulala jjukira n'omuzimu ogwamuwambadde musana nazeeyo kambu teyasibyewo azeeyo kakola ki kusibawo kati bagenda oyita musana ye mukya musana nyawo mukwatire musana musooke mugende munyweze musana gwate musana tumugati aliwo omuntu eyafiiridde amangu ago ewo naaba nga tasibyewo kabandi kikaaliko musana anywezebwe ateekeddwa okuba ina kyamanyi ku kino omanye ekintu newekikola mu nzikiza bamanya ogenda owulira omuwala akyalimu akakuba entunuusi zikyalimu mulamwe ng'amwebagajja mulamwe ng'amuyoolayoola omuzimu olwo ne gumuvaamu maama nnyabo oba ndi kuki mpulira ekizi wajjukira eno nga mbadde sinatuukayo banansanga mmaze anansanga bannange yalimba mu omwana yagenda wasenga gwe ogenda okulengera nabo okulengejja gwe eno siroosi ono lwa tulina omukuba emigga emizibu kabulanga n'omusiru ono laba byatukoze kadi afa atya ayinza atya senga amaze okuyita emyezi 3 oluvannyuma lw'emyezi 3 okubeera nga tomanyi kukola mirimu kubanga nkwege ono kyeyakolanga aleeta muwala ng'amaze omujja mu ddwaliro yawona bulungi nasuuka naye nga kwegamba asooka neyeewuunya kati ye kyakoze kwe kwagala okumanya ensonga omuwala ono ajja atya okuba ndi munafu bw'ati maama ne taata bagenda ne bafu kale omanyi obuzibu bwe bwava
omanyi maama yasooka naawukanako ne taata Anti ali lubuto. Nawulira nga tamanyi mbu ndi lubuto oba maama ali lubuto lwange. ne bafuna okukkaanya. Atandise okunnyonnyola obuzibu bwavaawa okutuuka okuba niye emirimu teyagimanya. Ogenda ozaalibwa. Maama we yanoba ng'ali lubuto lwe naye nga kitaawe tamanyi nti omukyala yanoba ali lubuto. Kati ebiseera nga bimaze okuyita kyatuuka ekiseera taata n'asalawo maama n'amukomyawo. Kyageza kunnyonnyola kyekyo ono yali taata owa Njabala. Era taata yali mulimi nnyo. Sajja tumulengera akomyewo ewaka. Eno ye flashback. Omukulu tangaaza ono ejjako ssere ng'onoolya ekikajjo ne kikubukala osooka kweyozaako ssere. Kakati yayina mwanyina ng'ajja era mwanyina agenda okujja bannange nga totera kukyala kyalaani era omanyi nkyala wa nsonga nnyo nnyo muli muti eno nga bantu baffe nti nga mubakomyawo. Amawulire ge nawulidde mwanyina ze gaakubye enkyukwe lwe lugambo lwali ewaka nenadde sina kyakkola ne ŋŋamba owaayo omukyala ke yagenda ate nange ekiwubalo kinzita n'osalawo n'okomyawo omukazi nakanayo jawuleeta obuzibu naye baŋŋambye olugambo nduwulire omukazi wamuziza ate bagamba akadda nnyuma kassa. Kati kumba omukazi gwe baali boogerako omukyala nga yakadde agezaako okulongoosebwa kagenda okulira waliwo emboozi etabuse mu miryango nga bbaawe ali ne mulamu. Kati obbata ekijja mukulu batya akulidde ddala kati ye mwana eyasooka okuzaalibwa mu maka gano batya. Mwana omulenzi akuze ate nono yagenze okudda nga baga aliwuyo yazaala omwana ze yagenda simanyi nti ali ttumbu. Kekaana akalenzi akali kamanyiddwa keeko kanjabala akata akawala. Nono naye wuyo avudde naye kati guuka kasuutya nti Njabala ono waffe. Mwana ono tujja okuliza omwana obwerere. Agenda ali lubuto nze kisasooka. Omukazi yagenda ali lubuto nze saamanya ati yali agenze n'eri amugema. Genze naye ate nagenze nti. Era nakitegedde nagenze okwetegereza omwana kale weewaawo ebitono byatufaananako. Okumpa omukyala ono engeri gyali yagenda n'olubuto. Ate abakyala baagala nnyo abaana abawala ogenda olaba bamwogerako bubi. Sisuubira. Mwana era tewaba makulu era we baba tagize era babanga mupakazi kati oyo muwala aliko ki nze omulenzi wange wuyo ye musika kati olwo kati kasasiro oli gaba kasasiro yasika kati oli aligabana ki oli alisika yalitwala byonna kati omuwala ne wabagize era alifumbiro naye munange nze ekintu ky'okuzza omuntu gw'otalyeko majinga eŋŋanga gy'oyola nze sikiraba mbuzi. Mulamu yatanjagaliriza ddala mwana wange. Ebyobusika omuwala tabaako mulenzi yaba n'ebyobusika era kakati nze ngeri naye gyenziza neekubuuza kaŋŋende leka mulamu omale mukuyitira maama batya amuyita na maama batya ajja abuze kumbe maama asoose kulya buli kimu kyonna omuwala tabamwagala nnyo era basinga kwagala mulenzi era omulenzi yaligaba n'ebyobusika omuwala si nsonga. Munange mulamu ng'onyire bale kudda mutye mutwogerera mwanyinaze omukazi ng'anyirira ze buto wamureba hati n'ataaha iwe banja nshoke nkutemere ku nyingo empangu y'ekikajo hati banza olumerume ku kikajo emboozi eyo omwana bino abinnyonnyola awo emboozi eyo yavaako akabasa okujja okulabika ndi obulwa bubaawo anti munnange waayita sabbiiti emu taata n'afa era taata we yafa obuvunaanyizibwa obw'ewaka bwonna bwali busigalidde maama kati taata bwe yafa era nga wekyali kyayogerwa nti munnange obusika bulina kuba bwa mulenzi Njabala era babeerangamu ng'akola mwanange jangu gwe toddamu ga mwana enkwaza bintu
okuva toddamu kwoza bintu bano abasika omusika yalina okubanga yayoza ebintu buli kimu yakisikira isikira n'emirimu gyonna okulima kuko wakusikira byonna ebyo bye wasikira byolina obikola wamma gwe tolina kola okuddamu okusanga ng'ogamba omwana wange okubaako kyakola mwe basika mwe mwasikira buli kimu awe waava obuzibu era okuva olwo maama ekintu kyakolanga ekyobusungu ate kyaleetera omwana ono okuba ndi ebiseera bye bimaaso byayonooneka kuba teyaddamu kola kintu kyonna nga bamuyisanga mu mbejja bateyalinga ayera maama yaŋŋamba okukiddamu era gwe tokigeja nje ndi mu mbejja era kirina kugira era weefeeko onoonya okunjoka ekyebikyanyi okalaba ne kayiga n'okwata mu nkende ebiseera ebisinga kyoyita okubonyaabonya ate omulala bakiyita kuyigiriza kale ye oyo omulenzi yalinga akola naye ate omuwala ng'ayonoonekedde ddala tugenda mu maaso nga Lukembe yeddiza Njabala kale olugambo nga terutambula nindi abudu muddu wa Allah kati yafumba okimanyi nti yafumba lailan wallahi amazima ga Mungu la ilaha illahi wa inna ilaihi raji'un ndi kiki bwabadde atulemesa buli okimanyi naye wayiro tunaamuwonako naye tetuleese buzibu atali mukozi n'omubbi okufumbirigana naye kati omulabye Njabala wakubira no Ssenjabala tayagala kola naye ayagala byakayiringito kati aba yebaseemu alogootana afuna ekirooto omanye omuntu okwebaka n'ataloota kyeba kyetaaga mukebera obwongo abali awo yenze mukoddomi ogw'otalabako kakati gwe gugira otuule kimanyi Njabala mmanyi oyagala nnyo mwannyinaze mbalaba bwe mudda oli yamutuze ng'ayagala omusibira ku kimuti amutte busi gwe tokigeza mangi bamugambye ekintu kyonna kyalina okola kyakumuyigiriza buyigiriza so si mukambuwalira teri muntu ayigana kukambuwala ekirooto kyozuukuka ng'ola n'omugongo gwetemye bulungi nnyo katudako wa ponso nje aliko kale nazoba wange jangu oba mukulu agamba ki wanyiseewo imuka oyagala ku sente waliwo atayagala sente nze nga zintunulanga wasiza amasavu nina pulaani ya sente Lukembe omanyiyo Lukembe omumanyi wapya wedde omanyiwo gemaka gali agamuganda we Njabala gyali abeerayo waka kati njala tukole bwe mbadde nakyenjagala ogendeyo njagala ogende wa Lukembya oyingire mu nju balebale kulaba bwonatuuka mu nju odira akagoye ko njagala otagula akagoye omale okuba enduulu nga Lukembya ali mu nju oyingire nga teri akola gaindu enda kubeera kumpimpi nze nja kuba kumpi kale wona okuba enduulu tujja tumunyweze tujja musaba ssente ze tumwagalamu nze nkubuulira yatuwa enzo zonna zetwagala nze nkugambye gwe toyagala ku bugagga mwami Ponsa abewaka bwe banaamanya naye kade yakaye banaamanya n'agamba ntya oli musidu obwongo butokoseemu oba bwakonwankonwa kati ewaka ddiira egenda kati ewaka ogenda babuulira ng'obagambako ki mwana tutegeera kyeggamba kati kansoke ngende kati kansoke ngende taata ne tugenda kukola ddiiri we bakkiriza saitwani ene ntambula tobagamba nti nkugambye nze ngenda bagamba abaana b'omukyala abo eno mbuzi yennyini bakisisa Ponso nno yali alangira banne obubbi kati ate yatandise okumpanya twakoze ati ofuna ku ssente ono gaye bakwatagana Sokoti situ Stanley naye
ennaku zino mba neebase. Ennaku zino waliwo omuntu ajja mu birooto kale ng'empya agalula naye nga takuba. Ng'afaanana ati. Mba mwetegereza. Mba naakamwetegereza nkimanyi oyo omwagala nnyo. Najja najjira ddala muko. Kuwagaza omukwano gwo. Njagala mubenga mukwatagana. Gwe naawe va mu bubbi okuddamu okujja ng'obba nja kujja nnyola. Ono muyigiriza oyo yennyini. Yoyo baaba ono tatya mizimu yagimanyiira. Gwamugambe mba mwagala okubeera obulungi olina okumuyigiriza naawe n'obaako bye weesonyiwa omuzimu nga gwe gwogedde. Tugende mu nnimiro. Omuzimu nga gwe gwogedde. Tulimu omuddo kati ate ekinyewa kyotemye. Kino kye wasiga ofuneko ensigo. Kati ate kyotema. Singa abadde musana singa kati empiza anyoose dda. Naye n'ono yamugambye limamu omuddo tuleke nga wuyanjala. Tyattaka totya ttaka likwate. Ttaka terigira kuba mwe waveera mwolidda. Ttaka tolitya. Ebbali kigira nti ng'amuyigiriza okulima ebinyeebwa babitemera ettaka. Kinyeebwa olina okitemera. Agenda maaso n'okumuyigiriza. ate singa wali waŋŋamba singa omulimu gwonna. Agenda amuyigiriza mpola. Oluusi omuntu okuyiga sikuba kuboggola. Kuba oluusi waliwo oboggolera omuntu ate oba omujja ku mulamwa. Kale nno omuntu buli kintu kyokola olina omulagalaavu kubanga omukwano guwangula buli kimu. Ng'agenda maaso bw'ayiga okulima mpola mpola. Amuyigiriza okulima mpola mpola. Otandike wano wenyini ku kikulu okitema kati teekako ojja kitema. Yamuyigiriza. Amuyigiriza okulima tumulengera engeri gy'alwanagana n'embeera. Okulabika ddi omukyalo ono amufuulira ddala ekintu eky'omugaso. Ekitegeeza tewabangayo obudde buyita ku muntu yenna okubaako kyakola. Neyali omubbi yalekeraawo obubbi bagenda bonna ku luzzi. Kidomola baagulayo ekipya kuba eky'omugenzi kyali kyabiraka. Kati n'enkata omuntu omuyigiriza kata ogizinga. Olwaleero okusanga omuntu ng'amanyi okuzinga enkata ekintu ekyo si kyangu. Ozinga enkata. Zinga enkata. Ako ke katto k'omutwe kwekyo ky'oba weetisse. Obutayisaamu busungu bwa mugugu. Tugenda maaso. Kalibudo kulungi. Onyumba omanyi bewumbe. Emmere bagigaba mangu. Somaze okugabula emmere. Tusibe enjala ati. Otinnombe nga nduddeka. Nduddawo walukembya musanze ali ku kiriyaki. Mwakiyigiza bebakola emi. Olaba ate ebintu bizibu. Abaali bayogerera abantu okukola. Bono asanze enkajja babagiyigiriza okukola. Be baali bavuluga. Omanyi oyinza okuba ku kyalo nga gwokeera kwogera ku muntu buli gwolabye kumwogerako buwugezi naye nga naawe ekintu ky'okoze ky'olaga abantu sikirabika. Ky'oba olaba omuntu bw'obanga oyogerera omuntu oba olina okwogera nga naawe olina ky'olaga. Kuba enkya naye bw'onoofuuka feeri yabajja kwogerako ate oswale. Kale nno oba olina okwegendereza mu buli ky'oba okola. Gwe baali bayita enkajjaba. Waliwo ebintu omanyi abakazi bali mu nkula nnyingi. Gwe owassa omukazi n'omanya naleeta omugugu gwange. Buli kaseera nina gwetika bwetisi. Namu ne bw'obanga osena amazzi okulanga bw'oti gentili.
okiwulira sigwengayo nganga sena olina okwegendereza kyangu ogiremu tulabe nyiremwende nyiga mpolampola wentya agenda mu maaso n'okuyigiriza munne. Njabala yagenda ayiga emirimu. Njabala yagenda ayiga emirimu naye nga bagamba akakyama amabere abogezaako kagolola kakutuka. Kati n'olw'ensonga eno omwami ono engeri gyategedde ekizibu kyanjala omanyi relationship zino ziri mu kutegeera munno. Kati totegeera omuntu nti kino bwe bunafu bwe ng'okimanyi nti omuntu ono ndi naye ne bwe ndikola ki wano talikyusa. Omuyiga ne mubeera mwenna musanyu naye ng'okimanyi munno wa mputtu ye tajja kutereera mu kintu ky'oyagala atereere. Gwe n'omanyira buli mukazi oba afumba emmere eba esiridde ekyo n'okiyiga buli lunaku olina okulya ku mmere esiridde. Ne mutambulira awo. Kali n'ono naye bw'omanya nti kuba luli oli yamusakatanga empi n'ekidomola ng'amuwa kijjudde. Naye tulengera omuntu kwegamba omuntu ku mukwano gw'alina bambi eri omuntu ono yali mulamu we. Anti baba bakoba nti muka muganda wo baba bwagalula aye ng'ojja amutereddemu ga kitundu era bw'alaba ng'akankana ng'ayagala amubake kwegamba ayagala abe nga buli kintu agenda amugumya mpola. Batuukanga ewaka amazzi baleese ga kitundu naye nga laavu weeri ne simairo tutandise zirengerako eza Njabala. Emboozi weeri kyeyayitanga omutuntuza kati agenda ayiga jabanyumyamu n'omwami bw'amugamba nti nkoye munnange beibe nga naye amukwatirako teeka wano kuba abaami ate ffe tuggira bugizi tuti. Omanye omwami olina okulaga ku mutala gy'ova nti oli kanyama mukyala asobola okuba mu nnyumba nga tatya naye obeera awulira emmese ekukuta wekweka mu kasonda. Kale nno nga bagenda maaso balima bayigira ddala okulima. Omubbi ne yeesonyiwa n'amanya nti okufuna ky'oba oyagala kiva mu bibyo by'okoze era okwenyumiriza mu ekyo ky'oba okoze kiva mu ntuuyo zo. Ebyokubba n'abivaako. Tugenda maaso ne firimu yaffe. Yayiga sewo kati okulima n'okwanjala. Omanyi mulimu ebika by'abakazi ogwa ku mukazi nga mulimi teme vunike n'alisamba teke ate kweganga buli kimu kuye kikola n'afuuka egundi bwateme vunike bwali kuba egundi era osanga abamu ku mukyalo eyo nga ekisinziiro kyaguma. Omukazi ekisinziiro nga kigumu ng'evunike walitema wali ali kubisa kisinziiro ola nti olaba oyanjaza bigere otema bw'okuba nakani bw'oyanjaza ebigere bw'okanyuga eri balima baga mutako mu mulimu ekyobugagga muteme mujja kisanga awuno ntaasize naye era omwami akoowa okulakeera okulaga obunafu olaawe enkisobese mu maaso kumbe yasembye. Tebeekoyanga bannyuka buli kimu kiva ku bwagazi. Agaya kakoola ndimu akakoola bye basimba bigenda bikula. Yayiga okukoola kati manyi oba olina okuyiga okukoola emmere eyo otemera ettaka okuba ndi munnange byogize. Kinazoba Kyende nazoba sitole ki kimuli aliwo kimulina be sinnamulabako kuva lwe bavudde mu biswa byabwe. Byabuuse tomanyi? Simanyi Byabuuse kati nyinza bagenze kutta nsejjera
oyiseko ewanjabala asinabatuukayo ayinza okuba ali wanjabala ennaku zino agenda nnyo ewanjabala njabala ne baseka okuva bbaawo oli lwe yafa n'afuna lukembya kati mbu yayiga okukola emirimu akola emirimu omanyi buli muntu okuba ni ku kyalo bagenda ew'omuntu balabe bw'ayoza essowaani ng'agaye tasobola kwoza ssowaani bagendeyo ne baseka balabe engeri gy'akuuta entamu nange kangende neerolere ku kyerolerwa kiringa okugamba omuntu ku kyalo ndi oyo yafuuka kino buli omu aba awakana ng'alaba si kyoli yayiga okwera olujja njabala amanyi okwera olujja era waayitawo ebbanga tulengera ali ttumbu kali wano kasamba kasamba naye datokanakala ate kasamba kale tigira tulenkwerereko gwe mukwana ewaka ebiseera ebisinga abantu omanye ogwa ku muntu naye abantu mugenda mwetegeera bwetegeezi era ne mwemanyiira buli omu okulabika ndi waali obalaba omuntu nga tomusobola era kwegalabirawo nga buli kimu kyampaka kale omuntu omanya ogiramu naye nti muno tasobola n'omuyambako n'omulaga oluusi bimu ebikolwa ebyo bebiraga n'oli kino kisanyusa omwami wayita ebbanga ebya firimu ng'ayisa emyaka 3 bazaala kamukomba kali awo naye naawulize olweyo ng'omuwadde bunene mukomba bamuwadde olweyo lumusinga obunene ayina oyiga emirimu munnange emirimu egyo gye gyandeetera obuzibu okusooka n'obufumbo bwange okuba ni bugootaana naye kaakati naye naawuli olwo lwonna lwaki wamufunidde mwana wange ojja mumenya omuyise swaziniiga mwana wange si swaziniiga oba kasasiro munaamukomyawa okutegeeragana weekuli kwega ebintu byabufumbo kiva mutegeeragana okutegeeragana kwe kuwangula byonna oli kasita ategeera munne embeera ebejja kutereera katulengera Njabala etayagala kukola mirimu yayigiriza omwana gwe yazaala emirimu mwana kalimu ensekere ebyengo bikuntadde kati wabyanisa ate kalibugira biyengere biruma biyengere kale biyengere byakalumye gwokazimbiza n'ennyindo yonna kaano okazimba ennyindo kajja kutereera ajja kuyiga amawigiragira nekagirayiro bagenda maaso bayigiriza omwana tubalengera akonge yera ogira oyera mukomba yera mukomba ngebe mukomba bamuyigiriza okwera amaaso gano agalukembya gano katunulako gaka amaaso galulekereka kagudde ku mumonde ogujjako ekikuta luba lutalo sokonye ononyako mazzi kawera mugama kava butonga itenka nawe tekaginyweramu oleeta entala ewaka akwotaddeyo ekimmonde kati kwotaddeyo ataddeyo omutyentye buzambwa omanyi ogwembwa bwegulengerako etandikirawo kutenga omummondo ogwo embwa buli wegulaba erabira ddala etuuse gyeraga bava kulima balimira ddala bamuyita ssebo kati kikazi kyayiga okulima okimanyi atalaba omanyi emisiri gya lumonde gye balina bamaka ate ne bajja ne bazaaluma okimanyi nti tufunye obuzibu kakati waali ponso omutwe gulinga ogwagwamu kayuvu kumbe teyagala kukola akeera mu kutabaaza lugambo muntu abonyebonye emyaka 5 nga gimaze okuyitawo kugaye buli kimu tuyita mu bufunzo tuuka ku kigendererwa okumanya obulamu obwaddirira ku Njabala ne munne era omukwano gwali muyitirivu nnyo bannaffe baakulaakulanira ddala mu mbeera
abaana kugamba wali kuga ekintu kya kubadibuda budibuzi kuyiwa buyiyi bwana kuva buto bukula kubanga okuyigiriza omwana kyonna ng'omuzadde kyolaba ndi omwana wo omwagala nnyo toyagala mukozesa toyagala abonebone gwe kyoyita okutulugunya kuba kuyigiriza era buli kyakumakya n'abeera maka gage ate nga gwe toliiyo byonna ebizibu byalifuna n'amaziga gaali kaaba gaali bagavudde emikono gyo olw'obuga yaava oba wamulaga kale nno nekireka ndi bannaffe bano bo oluusi sekawuka kaali kakulumye oba toyagala kituuke ku mwana wo kyonna ekyatuuka ku bo nga bavubuka tebayala kibe nga kituuka ku baana baabwe bagendanga okulima ne baddanga abaana bakoze emirimu bazaalayo ne kannakitembe tulengera famire ensanyufu obulungi ennyo era bannaffe tebalabika ndi ate amaka gaabwe buli ge balina kati ge batandise obulamu bwe batandise ate bosi be bakuliramu nga bulijjo nga bwekutegeeza ebinnauganda tutula twako kye tuyiga muddeyo akamusomesa abaana mubalike nti mubalaga ebiseera eby'omu maaso kyonna ky'okutoggera omwana wo olwaleero enkya kyekiri mufuukira zizinga mu nsi mwebale kulaba mwenna bawagira ebinnauganda tubagala nnyo abadde mwanje Steven nga batya omuzimu gwa batya lukembya nga kisitu sitanulo ligino ne muzi musana bare Francis ate ne mwana mwalono Njabala ye mukibi mire oligino ne muzi mwebale kulaba ayina tei tubagala nnyo mweraba